Chachiri wapita Miles. Easy man. Ochiri nze. Niceness, mbira mo. Walwe bintu vya tulengira mu background, vidi vichi. Ebyo byonna bibeerawo mu system ekitege. Akantu ako abantu bakalaba ku Instagram buli weekend biki. Ate kali kalala kadeneko. Anyway, speaking of omuziki guli biki right now. Right now omuziki of course getting ready, gearing up for 2015. Mm. 2015 nasabu kuludde dda waliye emiriro gyange giri eyo. Nkyali kati mu video production and planning and directing. So 2015 nga gwakatandika bwe guti fire on spot. Okay, na hey, omanyiddwa okubeera nga olinabo video bo bwakabi bwokola. How involvement yo mu directing ne production ya video eri etya? Nina about kwegamantula ne sirekera producer, sirekera director, full kwegatutula ne tukolera wamu. Okuva ku video ezasookera ddala okuva ku one time mpaka ku front line. Tula ni producer, ni tutula, ni tugamba concept etambu deja. So input singa nange mbeira mu. Okay. Kute yoko la videos, ni shooting, ni bridge, ni directing. Alright. Rachi artist ya ino kubanga ali involved mu project ye yona? Chisi zira art chi. Katize nakula ni art musomero, art ye njini woku bebifana nji. So I believe art na ye mutegira. To a certain level. Atene artist ino kwete gira. Okumanya chicho osoboro kukola chechi. Wawo li comfortable, wawo juggle ingira. Okuja konga director wa video over production. Akutegera bulungi nyo kusinga buwete gira. Na yate kati zelete gira nyo. Zemanyiti ze singo kwete gira. Oina chitu chotu gambio nti wakola ati musomero. Chichute geza tuwali ye bintu vinji nyaba ntu vibata kumanyiko. Tuvuli ye bintu vitana ntu vibata manyiko Peter Miles. Wata dikirewa. Peter Miles ni mfumbi dala. Kiro kwe fumbida. Of course nga wemba gambi Peter Miles nakola art. So no kube bifana nyi. Nga toko tugambio kuyimba koka na kuandika. Okube bifana nyi. Nakuomba ayo ndi musajja ntya Katonda ate ndi mukona ensonyi entonotono. Ne tukulangira mu video obeera wanjawulo tolaga musajja ayime ensonyi. Ate obulibu ate oba odakola ki? Yeah man. So really ensonyi ezo benali nakatandika industry ate abantu bali balowooza neewulira bwewulizi naye nga ntya okubeera mu bantu actually ntya okuyita mu bantu. Naye really omulimu ngujira ne kukupano biti ngana ogenda mu line. Kati ate so gisikyalina mu buli kitu kyonna kifuji kye wali ogenze mu kye wali tosubira nti omuziki guyinza okutuusamu. Nagenda nali German. Rostock. Yali G8 Summit Concert mu 2000 mu musanvu. Actually omuntu eya inviting abamuyita Bono y'omu kuba activists abakyasiza okuba abamaanyi mu nsi yonna, be batuuza ba Bush ne baba greeting, abatuuza ba president bonna aba America, kwegamba w'amaanyi musajja ava mu group esinga ezimu kuzisinga obunene rock star groups mu Europe ze bayita U2. Bankubira esimu ku ssaawa nga 9 nga nebase ez'okumakya. Nalinda osamu jikwata ndaba international call nkwate ne mekwata nkwate ne akamali gakwata. Kwata nga mpulira booking eyingira okuva German bagala passport details bagala entrance yange yonna ne technical rider yange. Mnakera ndoza ndota. Nezira munefunda simu kumacha saa 2. So ne mbi posting abantu benali ntwala ba dancers ne crew yange yonna. Nituke Rostock Germany nasanga ko basita bangi, kwaliko Mariah Carey, kwaliko Snoop Dogg, kwaliko basita be Europe bangi, U2, Seed, Bono, Yosondu. So basically chali chane unyisa. Nagenda okulinya ku stage kubate side eri nali sijiraba. Nagenda okulinya ku stage nasanga ko abazungu emitwaro nga 14. 140,000. Na wabona nino bomo bali oguva wano Kampala. Yeah man. Na ine mba kuva. Ne mba katiza, ne baka kasa. Ne mikono ne bawanika, ne mbogeza Uganda, ne mbogeza Africa, ne badamu.
Nibasa nyuka nyona inga tupachikiri zanti studio ze kolera muza Uganda Kweganga bambu zoba Oba tukozesa generator mu Africa Kabambuza how do you record the generator Baroza Perception inga yanja ule Anyway Eda baga nchikiri zanti Eda baga mba recording gila kabu studio ya Getu ina na masanyalazi mu Africa Ewa na straight up Yeah man.